Kisakye Percy w'emyaka 12 yapokya n'obuvune oluvannyuma lw'embwa okumuluma nga kyokka mu kiseera kino asibwako kawero nga tasobola kufuna bujjanjabi olw'entambula ez'olukale okuyimirizibwa olw'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga okutangira okusaasaanya kw'obulwadde bwa ssennyiga korona. Bano bagamba nti eddwaliro we balina okufuna obujjanjabi liri wala kyokka nga tebasobola kutambuza bigere kutuukawo. Kigambibwa nti embwa ezaaluma kisaakye za muliraanwa waabwe kyokka bannannyini embwa beegaana nti embwa yalumye omwana ono si yaabwe ekijja abatuuze mu mbeera. Kwata akaluma mbwa abantu ngaabo jaja kitu kakati lwana tukusaba bwoba tosiwazikuzikye ochageati labanyabo tuli bakulembeze kituufu tuze gyoli naye twaga kutegeeza nti bwoba tosiwa kuuma mbwazo mu buntu oba kyakyo ziwa obutwa zife oba si ekyo zikuume ng'amateeka bwe gakola nze sisobola kuwangwa butwa era kamuleete muziwe naye si nze okay, embwa zezemba nyonyode eyo n'endala njazisiba endala mute ngenda ziwaayo muzite si zange. Ocheng Steven ono gayitata w'omwana agamba nti yabonabona ne muwala we nga yabulwa obujjanjabi obulungi mu kiseera kino era wano alaze okutya olw'embwa ezisusse obungi mu kitundu kino nga kati baagala ab'obuyinza babakwasizeeko ku kizibu kino. Zaakaluma abaana bange babiri gy'emirungi eki ebiri n'olwekyo nsaba abavunaanyizibwa mu katundu kaffe ejjinjako oli batutaaseeko ku kigambo embwa kubanga abaana bange bali genderera okuba obubi ensonga y'embwa. Abantu b'omu kitundu kino bagamba nti boolekedde okufuna obwavu n'enjala olw'ekirwadde kya ssennyiga korona okulumba Uganda era ssentebe w'ekyalo kino Andrew Kasatira Omusisi waviiriddeyo n'enteekateeka ey'okudduukirira abantu be ku mbeera eno ono era asabye bannabyabufuzi be bazze balonda ebbanga lyonna okubajjukira mu kiseera kino ekyakanaayo kyani kye balimu ng'abantu enjala enatera okubattira mu mayumba. Muleme kukoma kuteesa buteesa yesaawa okulaba nti buli muntu akwata ekikumi okulaba nti akizza mu bantu be werekerezeeyo kweerekereza kuba gw'olina omusaala gw'ofuna obanga gwa gavumenti ffe nga tetulina kyetufuna kwata kw'olina okateekeko mu bantu bo lwaki byo omuntu abe n'ettampeko y'obuwungaemu ng'abantu be banaaniwa obuggi oba ogisiibirako oba ogisulako okukyalo kino nga bwatuyambye n'atufunayoko akawunga eya gavumenti eveeyo etufunireyoko kawunga n'ebijanjaalo era weewaawo ekendeze n'okumasanyalaze amazina ago kiba nga kisobose. Joan Nabawes ne Richard Mwanje, BBS Telefaina, Gambo za Mudiro lyo.